Baby Fiona, Fiona, I'm told some Fiona, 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 I'm told some Zirama, ekizibu ekiri wano ogenda kumala ku ssente. Ensonga lwaki tuli wano oba for this Tuesday kwe kusanyukirako olutalo okuva nga yakamala okucelebrating emyaka 15. Yakacelebrating emyaka 15 recently ku Serena n'atalaaga n'ebitundu ebirala. Then ne tugamba katufune wano ku after party. Ekitegeera because this is home. So nongereko okungaliza amaanyi kubanga ebiseera ebisinga mutunga lutalo ayimbye nnyo ennyimba okulaba nti abeerawo naye okusalawo n'agamba nti kajje yegatte ne bayimbi banne for after party tuyimbiremu abantu baffe free of charge. Si kyangu si bwe kiri si kyangu abakitegeeza aba alina omutima ogw'enjawulo. Lutalo omusajja mukwano gwange nnyo tutambudde endongo eno tugikubye etubonyaabonyezza tusuze mu makubo motoka zitukubye ebigo bizibu bingi nnyo byetufunidde mu ndongo eno kubanga tutambula ne tubeera ku kkubo almost buli lunaku naye Mukama mulungi nti tuli wano. Mwagala nnyo ebiseera ebisinga abantu bagezaako nnyo tukyankalanya kuteekawo embeera zine lutalo tubeere ba enemy ne muyita ne mugamba nedda ebyogwewalana byakyavu. Senga tukolagana ne tukola business tujja gaggawala n'akiwulira nange nambulya kyambulya ne tukwatagana tetuyomangako tetufunako obuzibu and we are here. Ate Mukama atusitudde tutambulira ddala bulungi kati tuli wano we are promoting unity. Kitegeeza n'abaana abaliddako balitulabirako nabo ne bamanya nti byokuyambagana tebikola mukwano gwe gusinga si bwe kiri. Baninsaba buli omu asituke twewekanire David. Bagabamu maziga tebalina mitima wemulungi ow'ensonga abalala obakize wabuli ebirwadde eby'essomba nemiramira buli mpeke sembeera n'obwedinga ogonda wabula wakutemmere otambula abasajja abeekonna babitomere kati empowevuddemu tugenda kugendako gye natandika webale tukumakuma kubanga this is the way to go. Oba twagala oba tetwagala okulaakulanya music industry yaffe tulina okwejjamu okwerumaaluma ne tubeera kitole. Ekirungi kya federation ne bwoba togiriimu egenda kuyambirayo gy'oli kubanga tetukikola ku lwaffe tukikola ku lwa industry yonna yonna nga music industry ye Uganda ku baana abajja n'abaliddawo nga ffe twawummula nadda kiri bayamba era nga mu nsonga enkulu yonna kuzingako emyaka emeka kyentegeeza nti nakayimba oli luddawa nakayimba oli luddawa ebintu byonna abikoze mukubireko mu ngalo naye kabadde kamu kenneewunyiza ogize oti n'okutula esaati ebyabateesaati alina butono ali mukubuwono n'ogamba omuyaaye ogenza n'okagira bino ebyokutula amapeesa noza bwenkusingako ogenda obuwandika wansi oh mama oh mama oh mama kukube mbaka mwenga nawe seneno msane okutwale omulungi asinga empisa muliruddawa
Sesimanyi nacha kukola mama kugira ne kuntujja ne sebaka omutima guba guluma naddala nga gweyagala tonaba mugamba zekati ntuuse kubanga nawe asinga basinga mami alina entunula yegombesa aseka ne sebaka waka kati nno mama tebakweddiza senegomba buli kyolina figa mpya bana bedda tebafuna ziti nana banonda bo basinga nabakoruseka lwamala koteka enkola yebbina egenda nga yekyagote sirikola nsobi kita kiri kyalama akamute kagenda kakapala oyagala nkuweki yonna musobola singa atabuka essanyu limbukala bwembandinawo abasinga mami owomukwano nkuwekiye nange kalabo ke nina sigenda kukyawa sirireka kyonga ze kimala kakutwaleka ngofumba wendya kakutwaleka ngenda okuba nekyero kakutwaleka kumberako bwembanawe kakutwaleka kumberako bwembanawe kakutwaleka kirina feseringa enaziwa mata kiri kyalama akabina kagenda kapapala omama bambi bwe nayimba akayimba ako n'okyusa empale katozisibanga bwe nali njagala ogenda nkubuulirira negozingenda kubuulira nga tokyazisibirayo wewa byafaana nga tokyazisibirayo watereera ate nga yemu ku nsonga yensonga lwaki kati atokose ettooke wali agakatonda tewanimulabyeko nebazaako nga muganda nebazaako kyekyo kitukimala osiimana gwemanye yakulabisa mu 2012 wano kyanaku nombulirira otya nerwanako nzekka kyanaku kati kambulire bano abalala bato bange mwena bamala kyanaku okuba nti ekibululu kyetulabamu ng'amataala fe kati ne mu musana tetulaba tuli eyo tulinga biwundo ekijja kyetukoppa tuli bimererezi tulinga biwutta amaddu n'omululo mungi ky'oba olaba bano balya n'amakoola byampuna kuba naye kanyimbire bano abange bali kambaveeko byonna biyimbeko basonyiwa amakoola nga 13 omukulu agenda kulya amakoola nga 13 kyanaku okuba nti ekibululu kyetulabamu ng'amataala ekibululu mukimanyi kyeki ekisizikiza kati ngenda dulekerawo bulirire banno obitegeere kyanaku okuba nti ekibululu kyetulabamu ng'amataala fe kati ne mu musana tetulaba tuli awo tulinga biwundo ekijja kyetukoppa tuli bimererezi tulinga biwutta amaddu n'omululo mungi ky'oba olaba kati tulya n'amakoola byampuna kubanga betwavumiriranga kati betukoppa omusajja okusaba munno obufumbo nga kyasoba betwego buli kimu kisulike yebujja obwambe tuli busaze ebirevu kati buli omu yakyuka tewali kisa twazzaawo bukyayi akadde
wadde omulenzi takyasula na mwannyina mu nju wajja tugenda wekakoma empale wezitandikira nazo kati wajja tugenda ku byolaba kiki ekitutuukako enkya naye wajja tugenda ebyali ebibi luli kati betutijjisa naye kiki wajja tugenda omulembe gw'ebika by'okutusasa nedda kino nga kisusse tweyiya amanda mu ngoye tutambula emabega bwe tunyuka luli omwana nga bw'akula bamubuulirira nti kino kikole bw'aba mulenzi nti tonywa ffeke n'omuwala bw'atyo teribeddebe naye kati emyaka 14 omuwala aba mu katale nga menvu era abazadde abaana bakutumeketa bukoko nga magunju ensonga tebalina musingi bagenda kubulwa emmere nti enjaga kati emmere abatoba n'abannaabe nga mazzi abakulu gye beebikka guno mugano gwa dduniya kulya mukka evinutala weteekera kamyo mudodo amazima kubadde nga tusalangana nga nkoko ndowooza twesulika yuki bwe tosiwe epano pa Afrika kati ejjudde empisi kubadde nga tuli bate mu kisitanya tulyanga amapapali kati tutingana nga mbwe oba Uganda yavaawo nga tuli wandi eyatuloga simanyani empisa okukyuma ng'ekyoloni bwavaabira ekindazi menyaka akatono kaweekoli wanaakaaba tumusirisa obutemu busigazwe bali batalabani yasala munno obulago n'amala neyesiiga kakazigo twetegera kyamalobo kuno bwe tutyo si bwe tweyisa ebyo bintu byeri bunaayira tusonyiwagana ng'era bakika tetuwambagana tutokijambula ensi yaffe si bwetyo mu mazima kuva ddi nga tusalangana nga nkokakoroja lowooza twesulika yugi bwetyo si bwe yali epano pa Afrika kati ejjudde empisi okumanya kitugoba kitabuse n'abakazi baddukayo mbiyungu twewaze ennyonnyo mungu ndowooza n'asitula obusungu twebunyiza ebiwundu kitwetemamu ebitundu buli owabawo ekitabuse tewabula gwe beekwasa nti gundi naye tugamba ndi ku luno nga ffe tukubangana obukumbi my lovely Uganda tulumaga kati moloto ofaka toka kumoto mufuna kutuzibe yugo nazenzuze nisayo mama gologoto ofaya tocha guno moto ulo mufuna kutuziwe yugo nazenziro chuse nisayo mama gologoto ensi yeffe tujegoyedde ffeffe nnyini ffe tujegoledde amalala gatuteeka mu mizobe mukama kyava tusa fatukatula embeera emize tukanya gitondanga okuvala twafuulira katonda ebizibu bigenda tulondoola obuyinike bujja tuyonkanga galwadde gazibu gagenda tusomboola mwe mujja tukongoola naye neweffe tujja bagambanga tawatali kugonda mu maaso ga katonda tuli wakati mu matiga ensi ekyatusunda otaddeko ki ku dduniya nga bw'oli gwe oba tolina ng'oswadde muzeeyise batalina konsati ye tugibajjukiza nga tubayibiramu akayiga bano kati abange byampona kubanga simanyina bwe mbinyumya ne mmaliriza ababadde abambuzi b'amakooti beeyambudde emikwano gye bayibula n'abakyala bawoza simbiza omuwanga okola byeyagadde kati siri mutu mutya misana n'amalogi golabira agajjuza luno omutemu afunye rimoti mpeeyo omukwano gyakozesa n'osabuwala kasita kukutambuza serebu n'amakooti gyogaleka n'otabaala n'emikwano gitugonza gitya n'otakuba mungu okola byoyayidde kati nze bwe nkunyumiza ebyange onsasira abadde yekukulidde mu nkajumbe ng'omuntu okumwesiga nze era ndwawo abawala abansomooza eno nkunnumba n'okuzaala nakweresanga nti abantu
kabuti nenzigulanga nga ntwaleka naye nga gwe nzitwalira tutekyama yalina kyandowoleza ng'akumbira ng'era mbuuza nnyo obwembeereka mbu lwaki simwesiganga ku myezi ena nange ne mugumya nnyo nga nsiisitira tugira olinda ku luno tumala okwaza olulala yadda na cupa nga jjafiira mu lutalo mwana waffe bw'ojangonyeeko kumba asindula embuzo giriisa kamukulo naye temunsekerera manyi ga sitaani bwato mazeise batanga 13 tukola wati
abasajja b'otugumbuloti oli wangeri kyakayisa abalungi abesimbo n'abafagiyoti nabolekawo b'emitemi yaye oli wangeri kyatamanyi bateefu okutulidde n'eggita nsula kuyimba omaninogira okubulawo solo oli mupinya omundeke mulangire bati tunayogera ng'abali ebukodomi n'owulira enduulu n'emiranga maama abagaga abasikambula mu mapenzi abo bamulekayo bwefuza Obuganda katimuli tulesa amaboti olufa kuuza n'abali ebuzizi olinde ekkula n'abali mmirembe olwo yali mukyala wa Kristo Paulo Kavero kano kamuweereza bisirikirwa. I love you so much, Mambo. Olu tulesa mawuki ilufa kuusa n'abali ebuzizi elundi ekkula n'abali mbireba lwanasuulya n'amanya oluzungu tebuliko musomi na mukafiiri ezo ennyanja lwazimalamu obukeje naye ate nze aweramu obuleevi kitalo nnyo kitalo yaye kitalo nnyo kitalo baana batti kitalo nnyo kitalo baana batti kitalo yaye kitalo kitalo baana batti kyokaggetegete sebo balume zeruntunazanga atali musajja bwatalina gitawanjola z'abayimbi osoma owulize tali siteegi abalwege n'ababosanova n'abakadongo kamuno bagatikoti sebo gyotutwala tetuli butulo magombe waleeta bakalungi nabo nabe watwala mpawalidda balimbirululeeta badowoozi eyo munzikize watalitabaza nange Pawulo gyendage wale otambiro lyewe wawonye entiisa era wewabulira n'obuwa omulungi ne bw'olaba kuba gitamayala na byonna byekola tebimpamanyi banange esawa y'okufa eriko ebibuuzo ate tebyanagula bitongera entamiro kyekitawaŋŋanya nange yali amabanja ebiringirira kawatali kubuuka bwetyo nenewunika ne mba ng'omukyawe ani alinjulira ne banzidde kitalo nnyo kitalo yaye kitalo nnyo kitalo baana batti kitalo yaye kitalo nnyo kitalo baana batti kitalo lufumbiikiriza abakola entegeka bwe lubasanga mu makubo tebadda waabwe kati kumpya ludibiza y'abalungi ne wabula anyeenya luli olutyanga leero n'ofanga oweddemu omuwendo kwegatta n'obulami leero n'ofanga oweddemu omuwendo kwegatta n'obulumi obw'ekika ekibofu lugaba n'emitima egy'ekinyanya mwattu mu bantu bannaffe betunyumya nabe olina kusanyaga watali kutenamu n'otakubya ngeri kimuleka mawuki oluusi omuntu ng'oyo abeera n'ababeka bababo ne babanga batalipanga bagumba bamito batamanze abatusiza twaziira namiranga kitalo nnyo kitalo yaye kitalo nnyo kitalo baana batto kitalo nnyo kitalo baana batto yene bwe nnabaloma emiti okukuuka mpawo kirikyukamu ya rabbi basiibudde ensasira abalwadde mukama waffe abangumize bambi nensabira n'abali ku lukuusi nunda abawa ekiwummula ekirungi olusibira mu ggwe luno ndifa ndulojja luzibu nnyo olukamwe baana batti kyetuvudde tugwanira okwekwasanga mukama katonda buli ssaawa tambula gy'otambudde kudigita kucakala ng'olina mukama katonda nze gwensinga ngapita mu linnya ly'omwana Yesu Kristo tukubuulire ffenna irabuti fanyebi Yesu ayi mukama tunda kankwagale andabirira buli lukya nsiima byokola ssebo Yesu ayi mukama tunda kankwagale siyandabirira buli lukya sikyalina nnaku kati yamponya akasajja nsiimye kati byekola mbimanyi kubanga lwakuba oyo asiimye
sangamala kanyimbe Kristo yakira mulire essanyu mu mutima eriwe yagabirira abatalina bayamba antasa abalabe sirimuleka yamponya omusibe Yesu ayi Mukama ondaka nkwagale yakwandabirira buli lukya sima byokola ssebo Yesu ayi Mukama ondaka nkwagale ndabirira buli lukya sima byokola ssebo Nunda Yesu kabaka agabirira abatalina bayamba nze byokoze nsiimye kati tuyimbe Kristo yakira Haleluya Haleluya Yesu yakira Haleluya Katonda nakukwasa Haleluya Haleluya Yesu yakira Haleluya Haleluya Yesu yakira Sokuchenda byenakoma mpawe yekyali mwasiimye era mbyemmanyi yakira kasakate mugimba nemu Yesu akasiruwogere eyazze n'omukka gutekunono ayimbe Haleluya gawana Kristo tunda Haleluya Haleluya Yesu yakira Haleluya Haleluya Yesu yakira ayogeza abatogera Haleluya Yesu yakira yatambuza abalema Haleluya Yesu yakira manyi bingi binasobya ayi Yesu tunda onyambe ku mubiri ne mwoyo yamba ddala tunda mbiwone Haleluya nambala akayimba tukaddemu kazi oli mu advent awo nkutta waluma naye nze nkulaba nekutunulya bwenti naye omuntu atakwagala oba omulaba Haleluya Haleluya Yesu yakira Haleluya Haleluya Yesu yakira ayogeza abatogera Haleluya Yesu yakira yatambuza abalema Haleluya Yesu yakira sekukyenda binnakoma mpawe yekyali mwasiimye era mbyemmanyi yakira kasakate mugimba nemu Yesu akasiruwogere eyazze n'omukka gutekunono Haleluya Yesu yakira Haleluya Haleluya Yesu yakira ali emisikini bamutebambi Haleluya Yesu yakira akumuntu kuba omuziki Haleluya Yesu yakira Haleluya Haleluya Yesu yakira Haleluya Haleluya Yesu yakira manyi bingi binasobya ayi Yesu tunda onyambe ku mubiri ne mwoyo yamba ddala tunda mbiwone na buli gwe nasobya anyambire wamu ne Yesu dadi oyo atasaba nsimbi ayamba bweyambi akola yennyini kibuga kya bulamu eyakutaasa luli olumbe lulema okukulya nga n'enkya yakujuna ne luli nga yakuwa kyolya yagerera ku njuba yafuka n'ebiremu ggana lye beti yeyakola omutima gwo neje empologoma kazi yonna gago beti empologoma kati tumweyuna tuyambe saba abazeruga babakuume abantu bagabyoze balekaduwa antuseso awulululu obankuba nankuba sibyekiseso ayulululu uno omululu mukulu I'm looking for pretty girl I want a nice girl
Muzungu. Bade ngamboli. Uliriza omusajja byagamba. Uliriza omusajja byagamba. Bade ngamboli wali. Ne mugamba olooza nakasajja tekawasizza. Yogera ne katebe bigambo binawangula. Bako byogere bitegeera. Bako ate sigenda kugwanira. Ate ulijja okolaje. Kimaze kasana kuwoli n'ogaana kati okiwenda abantu bonna balaba. Tugati. Fembaga yaffe wedde temudamu okubuuza. Edikenzo k'omusumba. Put me that look into my life. I wanna make you my wife. Put me that look into my life. No. Ayo, yo. Mugore wano tuli mukusaaga musaze. Put me that look into my life. Chakawedanye. Katitwala. Tegedde kyovudde ompa abalala. Omusajja gw'owera kodde. Kyovudde ompa abalala ntegedde. Omusajja omukulu ntegedde. Era weewozeeko. Jawo obuyaye. Omutima gwange mugumu akulembera abalungi yakolera. Abeera agufukirirako otuzza otuwewegutuula. Omutima gwange mugumu akulembera abalungi yakolera. Abeera agufukirirako otuzza otuwewegutuulamu. Asooka kumulaba wange mu kirooto naye wewajja nzikiza ttaala. Newunyanya enzikiza teyajja nti langi yonge omulisa kati kyawedde omwana w'ekikula w'ekitiibwa. Thank you so much. Something
sokana mukumunga chokoro yamukata mbola ya mwenda nemberera keshongoro kulikadono mamoya I swear never knew chaya she doesn't care I'm sana perekete kubanera she's my umbrella rakoli mulimi rakoli mulimi wanga umwana omulimi mulabirawo bana bo mu kibuga tebamanyi kulima banna tebamanyi balwana nkumbi kolaki kwagala nnyo ani asinga taliyo kwagala nnyo ani asinga taliyo tuli bakuba femi kona binongo kodina atechore kolodina ibanga mfuwa sodina atutaki tukonomolodina chama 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 ulimwe chama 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 ulimwe chama chama jagana manyo bangono ngondera kuomo kwano ngondera kono ngondera kuomo kwano kona nesimbi ngangeta ngomera nyongeza mukwano ngondera kono ngondera na kuomo kwano sokomera dodo gaye no sukona nganze ebicha tunabira banke
kusenga anituma ebiga abula kwagala ebyaddalo birika yenga nalyoka nemba mu kyalo katono kukututumba buli wamu nyinyoboja yagala kuwehangabuba wagabirala mepeweza tuletera bikole muntu sinasanga wezigulu eyali amanyido nabirota nawonenoda niwakumwatiwonga bungu oba bayagala bakolime omukono gwagumubire ekirungu kibambika batulike bayagala kusanga misibe ate bamanya nakumanya gyebiyise omuto wabula kati mutuleke onononono isumbira bungu kamuye ntakula mbungu omukwano nange muwako iwano misunga butodo yanonye wakira kalibake emmondo seyafuula nazonto ngawakanga tuzanyira teko osa kusuku mbondo kwagala mutokotiwula nokola birejo ebibala by'omukwano manyongera kumula nokola bwotyo kale tulegera bikoleko sinasanga wezigulu eyali amanyi byonna birota nawona endwadde z'okumwoyo zekazikalire mu lyato limukumwalirunga bungo namatiro osobola omutima gubukumira dabuyo mazima teguba wakola kyokuntamyala kifudde mutamama ofuna birungi oya kumubogola beera kunjagala yesoloza mukwano gangogola nabisiri kyokka kigira ddala muze munda ababi emitwe bazibya mubeerera tuli wamu balimba bazungana nga mpewo amanye bayisayi bazungana nga mpewo amanye balemeseza njolo bataganga nkoko kwetuba kutula ebiwawatiro tulekera bibole bwoto sinasanga mwezigulu amanyi byonna biroto nawona endwadde z'okumwoyo zekanzikalire mu lyato limukumalibunga kumu mwebale kujja bannange mwebale kumpagira emyaka 15 amazima myaka 15 gino nze ngamba nti ayi sawa Sirivi agambye n'otayimba luyimbo lwa Izofa. aliwo eguseka lumukubire emyaka 15 balina okusaba n'obawa Sirivi osobola nafuna nyiri etunduka tungasito sirikuleka munabanabana namababo kilabu kyo kyongabiranga kitwa Siriviya mazima ogenda kunzikanze
wansubiza byampewa bali mpulira kye wansubiza wakituusa bali mpulira nebirala nkuyanja bikyajja Silivia abantu wona bawe bali mu muliro gubokya mwana w'eggomba Silivia Choptuma, chipekera Bize nekwese, tamukweko waliwo bonasi gwe mwagala kubanza ndi kumpi kubalekawo wangi temunakoowa ako nakakubye edda muganda wa manya namuyimbye edda oswadde badde mbuzayo 2 zokka mbaviire kubanga emyaka 15 nookoma wa muganda wange onookoma muganda kuwuliridde tuwulira wangi siwulira nti weyandibaddayo mubikolera ate soobigogeredde omusajja muwulu ogezaako kumukonekitinga omuntu yakola atya yakolanga atya yabanga yetalangani ekikulemesa okuwasabya ebyo kati nyumirwa oyogedde amasita tukwingira mukayimba ki kala katekamanyi Luganda bangi which song would you like me to sing for you sokoba wakantu bakanyumirwa kinyankole kiki kirina akayimbo amapenzi go sweet gande kantagalako ani jona beko mukwano kebe wiki katonda yambe masaji yange tuke chudi oteterere biwanyumiza byande kanzote omukwano go kwande kanjide Chintageza dali kagala mbere na omukwano gutumuke ani nakanyumiza ku mawoko gyendi onenyenyere baby ebizulule manenenge ayayaya jangu nasigala mukaka ntuke wange tugere nzijukira bewakola mpulira muliko omukwano tugere nakulaba nomune nasigala mukaka ntuke wange tugere nzijukira bewakola mpulira muliko omukwano tugere manekuwa mujani omamba nkyuse kulunongole sukali kachai kawume sirina pulani obongo ingamuke chokawalayi ani akutwalako wange sola mukizikiza sikyalaba nakuwa majani mamba okwano nkyuse ngende kulunongole sukali ndete kachai kawume nakulaba lumune nasigala mukaka njirake wange
miss you Fiona. Mu bigambo bya Kenzo wale temukoti ngero. Yangu togere Fiona ogani onomya mutwe. Sabo kakane komeze omutima gwange mpulira buguma bulikali. Buguma buliro gani okuvumita obuyizo. Bambi tokayita kamiro nyamtoro wajiri katono yeno tamunti kale tukutule chiulira munda Kenzo kati nabamuleta malayika mumukake yasiringa nabamumumire misota kugere yasi nyamtoro yamugore Fiona sababu sabi Fiona nyamtoro sababu sabi Nyamtoro sababu sabi. Oda weka Fiona Nyamtoro sababu sabi. Fiona Nyamtoro sababu sabi. The most beautiful lady currently in Uganda. Kabadiko, Gemitoji bagamba, let you go. Najiba gamba, let you go. You go on gonza, si vertigo. Go on gonza, si vertigo. The canen kuimbira munamtora kaimba. Naburi nana kabina kanene kanyenyo. Baby, sing again. Put it in me and the munda murion is a man. If it's so good, I'm member. Omukwano gwakala ye chikubo gwe konge. Ono ye labu kamishana. Ya munamya. Ano ya konkona. Awokana. Wala ingenda kufungana. Oya munamya. Chitemo
Achimanya tino wendi. Kamaliza. Bonna batulire. Achimanya kenzo wendi. Tuna. Ani ya blessing olimbo. Ani ya blessing olimbo. Ani akolaje? Ani ya blessing olimbo no katenafu. Kitofu walulira mu katenafu. Nenkola ntane wagamba hiti. Osara yabo bonna mateka banjakaliza ebibiri. Bambi tate yatonde eggulu n'ensi kusabe bawe ebirungi. Ebibaleetera okutigomya abalala bibawenga mu bungi. Osanga banagwamu omutima ogwo gubafuukula mu langi. Kisabirwa bulungi yadde nga munda nnina obulungi. Omutima bagujjuza ebituli naye kisabirwa bulungi yadde nga munda nnina obulungi. Omutima bagujjuza ebituli naye gwe basasule bulungi. Kuba byennina tebibakusa bandidde ensiga zakuta. Amannyo ne bagabawanguka. Amagumba be bagalwanira. Nti bategeeza bundi muganda waabwe abaagala kubaaga ddi balyange aliise lumonde waabwe banfudde mu kalo gwangege obugumba basonjole ninga miwula gyofene basookodde bawumirwe bungu banootabawe bategese enjala zaffe mbigere bawe emmere babwegere balye n'ebigere basindise abalabe baffe bakuze bakute babongote enzo yeyagale nga beebase bakute babongote buli lunaku obawe emmere bakute babongote ebindi yeyagale nga beebase bakute babongote ondabisamuko buli lunaku obawe emmere katonda wange asano yeyagale nga mwebase bakute babongote yanembuuza tata lwaki katonda saabalwanyi lwenjagala mponye ebisaanyi ate yanjiwa omusayi ow'omukwano mbitonde yani ddala omululu gwaki awava olukalikali wanene ensobi erikwani saba mukama katonda wange bawenikere bakute sensaba amagezi bono mubateeri muma bakuli akalo buli kyakulya kibawe leero omukkutu gubaleeta otulo babenga mu kulya bulijjo ddala yebefunguza ku buko. Musajja agasse ku ggwanga ono yongera omubiri akajyamu mugambe thank you for the music. We thank you for the music. We thank you for the music. Thank you bro. Okay, tuyanze ge David Lutalo night wetu wetambudde tonight mwebala okujja tugenda kusabako ne Mad Tiger.